se mi ocorrava ancora. Oh, bravo, but you must have a challenge. Life will call him money. Go call him money. Go in your brain. I'm helping African music. I'm going to go to the Yimba. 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 I'm going to go to
kati nensalawo ni ngamba na yenze most times ba manyiri lixezo ndi mtu akwata lixa tenga ndamuri ka background yakanga ko kuyimba kato eh chono yakalo chikuguza masa kwanza chimbo byo mtu kati nembi gendera mu then wendo kuna chikula ni kandika na nyamba mchimaji mbuno mumutu wananda manga nyi mbila kuri imbulwa jaduwa gara kupanga nange kwenna ba Era ngeri nyino okufaanana nyino okuba nga nfaanana ngeri ndala omuntu
njawukana ko n'omuntu omulala yenna era mbeera nnyo ku facebook sijagala nnyo naye bafaani bange abangi babeera nnyo ku facebook nti batera nnyo okumpeereza obuntu waliwo akantu kebampeereza nga gayi yalina comments nyingi abantu baddamu ebyokuyogera naye ng'agamba ngabadde yawandisa kaffe n'agamba mwana waliwo kagayi kabeera mu mmotoka kalina taaga wano ku nkofiira kabeera keeyimbisa kantama abantu ne bagamba kunkamanyi bakayita dumba omusiru oyo simanya bitibiki ne boogera ebintu bingi naye nga tayogedde muntu oyo kwegamba ng'osobola okuliko okunaini nga omuntu kegamba ekyo kye bayita brandi nga ne muba nga tomanyi linnya kuba tovaamu naate kati ovuddemu obondaba mumuto lwakimanyi bakusibamu negaabagambye mu bwaba eri gyabeera ayimbira ku mukono gwa kkono atotumanyi naawe dumba zeyagala kukubuuza olina famiryolina abaana olinaomukyala nomukyala n'abaana onogosa naye muganda we mbalabye enyindo onzirabye mutumalidde amatabana dumbaolina abaana basatu nina gubaita Ali Baraka, nina gubaita Talia Fai, nina gubaita Talia Fai. Abalenzi babiri n'omwana omu. Bonga tebaliko jajika. Bonna abaita Semitego. Oh. You're married, you're single. Enzo kubala abaana nga ali single. Tusoboka. Ogeza n'ekyogera nti olisinga ojja kundefa ojja kumanyamawabalaja omanyi bafaani baffe betaaga okumanya abakazi bangi abaliyo nga bakwek ate kyeru bambi kye kyeru bambi nedda ali yatoyogerera mu kigambo kino dumba ogambye oti ai singo ai married bwemba siri wakamba bambi singo bwendayeeka nga mbabari wetalenaye nga dumba omanyi tuli ku coffee plus wano bayitawo coffee plus emakindye wolidde nka keeki ne kakyayaako sibakubira kalango ne bataayimpeera bwere aliwa manaje tanaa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 a
amaze kigambe nosobola nosobola omugaga awulidde mubisalamu omugaga awulidde mubisalamu omugaga awulidde omugaga naye obadde okimugaga ayita wati awulidde nagamba ndoba kikumi omugaga najja ku ndombo gambye odumba oli married I'm confused bobo oli bwaba ali wano kyali omusajja yenna bwafuluma ewaka abasingo eti abakazi bayina okimanya kitegeeza abaana ne bwe beetala bafani baffe beetale baddeemi sakaaba mu nyumba taba wo taba wo ekyamaled mu kireke twakitadeda abaana beetale ndi wemba ndi maled borrowing yange yabakazi tetusobola kuda wano ku kamera nebaniga gamba nti ndi maled bagendemalamu banno maanyi malamu bannange maanyi I'm going to go to the house. Mbalala
nembeere mbalala awo nazaalibwa mbalala mu tawuni ne nagenda okuyiga okufuna amagezi nga siri mbalala mu tawuni nga ndi mbalala gye bayita ekatete bayitayo katete katete oba oyita yingidde mbalala noba nga agenda gye bayita ekaberebere then ogira katete obeerawo kusatu kunya noobeerezaamu mpaka noyingira tanzania naye kati fe katete twabeeraawo kumpi oba ne ku mailo satu tanzania waliku wansagenda yeeyo wenabeera nga famiry ebintu si birungi sitebyate tetwali bantu bagagga naye akuva mu famiry nkagga jajja wange yali mugagga jajja azaala taata wange yali mugagga naye nga oba taata wange ye mugagga omanyi bwoba oli mukozi omukozi omuntu alina ssente ye yabo aba mukozi naye kati abaana bazaala baba bagagga bwekitibwe kino kuba abaana bazadde bebenjoyinga okugagga nayeolina bwinisente kati bataata baffe baali bagagga naye nga kubanga kitawe yali alina sente naye nga nze nagenda okubizaaliwa ngaesente teziriiwo kati nga ye taata wange mugagga naye ateze bwazadde ndimwavunani mwana wakubiri wa sembeera teyalinga nungi no bazadde bange bali balina okuteekanyawo kubanga basobola okulaba mubeera ebeera nungi mama wange naddaladdala mama wange yali munyarwanda era nga yakuzizaokuaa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 a
zikyaliwo otwala omuntu olw'obwa serebu bakwongera kwenda I'm going to go to the house. The only way to get the money is to get the money. I'm going to go to the manager. I love you. I am a mother. I think that 1991.
Nagenda ku masomero, nebeera nga tusomayo omwezi, nebakugoba, n'oli
ndayo no someri ndanga niba kuba nga mutu okusomera natutu kajeja le mitu bi masake era kusomera watu ina bintu bingi ogenda yo toina nenge goza bisere byo fizisize za zama nyinga kajeja bazigana kakati bana bana batawuje mu mbalabi muri batawuje Mwato chimanyi muno fizi zomu chalo zigana nazo Nesi watalo naide zagana Zigana Nesi watalo nyo gana Zagana nganga basa sura mega nisini nisi vina Ebisa yunga msa sura nisi vina Vina basa sura nisi vina Kukume nda chenda something Kukume nda bali mubina Basa mwono kubanga bali bali Anyway No soma Kaneke gamba vina nenga zaji sente No soma Somehow, the thing can you name somebody of people? No, bye. Back up in that you buy your main day Kampala. The Kampala is very nice. But when the Kampala again in Nigerian Tumbi, the younger Christian school is made of big student in Mala. Nemala and the demonstration. Wakola. Mama wangu na deciding anagamba gende Rwanda. Uganda.
I'm going to go to the school.
then we do the construction engineering. Diploma. Where are you from? What quality do you have? So the summer of I'm going to go to the house.
nekwata ku bidi naye omusajja oyina emmotoka yo ina emmotoka yo lwaki onoonya omusuuoyina sitoyalingiyo asibireoba nofe ebbugumulyo netwinejja wano nalaba eno keeki najekubisizaku akafaananyi abantu kugambaaniyekubisizaaebigambo sa lwaki obitwala walangaulya I was going to go to the house. alimu eyo state dokita bwe yali amuggyeeyo namugamba sinuka just gende wakona ebigambo bibaŋŋamba so ne bwe twatuukawo alina tuyaba bange nokulaba omwaka guliseeyo emyaka ebiri emyaka esatu kitegeera kati kwegamba saagenda mu bintu bijali bigenda kunsanyusa okutuuka eri era wali olina okuba responsible kuba abaana abaali baliyo ebaali abato owali akasogumba kamuwadde ekeeki eyo gyolaba n'akakyayaako akagambo kakkaikapa eziri eyo nga mwagala okutalako out mujjamu etwale wano out waliwo ebyakabi mugende kupeyafeebuuza ekibuzo kyagala tukubuuliza eddumba tugenda kuba tugenda bigenda short mu maaso awo byemubuuza bye tuba tumubuuza nekiba twakimubuuziza dda Inspiration when you join, you know, like the Mari Banga training, and I'm going to give you the music. You know, choir music. It was an animal talented. Banga is the name of Sandu Wampi. At the same time, I was able to get a new one. I was able to get a talent.
kugenda ne kuyimba nyimba eyo biki bikikati nga miziki mwagala nnyo then ekiseera kyabakoku wine ne batandika bakamiliyoni kwekolera maani aha kuntula kwendyo kyane kito nabulira kwebyeza jjajja mu kyalo kati awo bwe nagenda ebweru connection yange ne music bwe nali nyowaluku wine nga batandika bakamiliyoni babalinga bayimba connection yange nebula nembeere eyo nga music simuwulira kuba youtube zaite zinajja facebook tezinajja naye oluvanyuma waliwo by the waliwo site bagiyita music uganda amanyi agirwanin baba waali nakulira wa respect yamaanyi kubanga twajjangako nyimba most of the time enyimba za uganda paypal watasanga paypal naye sometime yatandika nga alimusasula then oluvanyuma youtube nezijja already wakikwizo bali abantu abali bakikuba kati awo nange ndabiranga dijje dijje mu kubaala munakanyeeyo kati najagala nyopika mu nyimba z'abaganda z'abaredio nyimbira bulungi nga kugoteka mu nyimba ezo abazungu abantu abali nabakira mu kabatukula nebawuliriza kuzina bazinanyimba z'abagandakolojikolojaddijja era bwoteekamuolulimbanbantbatogamba buli kimba kyaffe kino ekyuganda nakiteekayo wali kalimbaddekalaba kali mukozi naye nakiteeka wano kekikiyinza okugenderako nokiteekayo naawo kati waawo neŋgamba naye engeri kyendala nga bwenagaye muno olaba omuntu ebbali wali ngaali mukuyimbira ku luyimba waliwo engeri gyalukwagaza nalabanga nyo baselekwini nga bali mukuyimbaenyimbaonlinemuzima zokuja katinagira bwati neyemolamolaawo zandaganya nyimba naye nga mbeera nga bawaliwo akabulamu bati tebogera bigambo ebyo singa babadde babyatula kandi nyumya okusinga kati awo kyenakola lumu nensanga kuwa binka obwapostinze bateddeyo namba bagamba banaye abachallenji muzireete nteeke kwen enamba instagram ya binka nenkwata kachallenji kayo kenakola mumotoka nali mumotoka era nekakwata nenekwata nekula kachallenji katika kachallenji engeri gyenakakola nga kipya nabo tebakiraba ate nga ndina musajja nali nyambadde ekikofiiyaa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 
Kati yako kawali ya gamba nyingi ndio kaikuma mkwano eh nekatera kafu nyumi
Nyimba zinyimira nze waliwo omuntu bayimba oluyimba n'owulira nga balumumidde kati oluyimba mukwano gwo balumumidde ate nga benkani bali mukukola kintu ekyo kukyalebantu bakagala neamba ate nga nsobola okukola ebirala ebingi anyway nenkola ebirala naye nga simanyi wengiweereza sola biweereza etime neetuuka ngakati nikola nimba missioninga ngamba vimba ekibiki so abantu nibatandika okubeera obadoza abaserebu abamu banda bange naye ne bakakimaaakati nina bawagizi bangi muno bakubisaamu amaaso kati bwekola kavidiyo notakateekayo ngaoliserebu abagizi bange bakubisaamu amaaso bagamba kanja batapostingeagamba yeeraga obali mukira bakiganye yunobaba onpostin kinyongerako atekikongerako okitegeera kati waliwobakati nze instagram yange basobola nze gwenpostinga kukongerako nina following engagement yamaani instagram yange bwenkukola nenkateekayo abantu bakumanya ate at the same time bwe bwokwata neweeteekayo obuolaza abo wagiza bulawe waliwo abantu nga baheeta naye nga bakimanyi kuma bwakola oyimba tiyanfolowinga nakunfolowinga ngaali wawini naye nga bwananda bajagamba nedawulodi nalulabireyo nalusimiwoba tokikoze oba tokikoze ofiirwa naye ate abantu bakulabamu okubanga onyoma okusina kunyoma bantu bakulabamu oku mutima omubi okitegeka kubanze nkikozesa mutima mulungi nakwagala tiwali muntu buli vidiyo gyekuza tiwali ansasudde naye nkola vidiyo negenda mutiwali ansasula era ekyo temukibuuza ntimazi lumirwa wankubadde sente mumaaso ewo zisobola okuja zensobola okwagala naye zitafudde mukino kyenkola omwana bajja tegali kuba nali kunjaga keke ali badde songera kuyo keki bagimuwadde oba akyeyogeza bweyogeza kati badde ndi mukugamba otaimagine nkola ka vidiyo nekayingira mu bantu miliyoni kikatambulidde nga katuse mu bantu abawera miliyoni kakadde era bwobe ku kamera bwobeera sereebu kimanye muno bwenkola oluyimba lolusobola otambula mu bantu miliyoni obuba tompositinze kiri gyoli naye niba natimaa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 a
Ati nenyima zetula langa duchi alipia lupia lupia. Nga kwa mazoro kubuko lari ikso zikute. Chikwari na banga chi. Concentrate ingi la hude. Chio kubanti mnikseli zikute. Mutuko kuzini batikado kuchigami. Mwana watu. Ngawe kugambi nali mwana wa unabona abona. Nebo ogendo kulaba jenabona abonera. Ebintu bingi nyo nagenda ngambi igira yo. Baka tine solo kogiro Luswahili, solo kogiro Luganda, solo kogiro Binyankole, solo kogiro Binyarwanda, solo kogiro Lulungi, solo kogira. Nimi nyo Luzungu, Lufaransa. Kakichizibu nyo. Omuntu okujjana ayogera ekigambo kye sitasobola tegeera. Ebbanga lye namala nga ndikiiki. Eri abantu b'osobola okuzannyira music abasinga baba Jamaica. Bava mu Island, David St. Vincent, Jamaica, Uwezi Tio. Si music omungi era omulala eyajja n'agenda mu music okabeerera nga yali singio ziko mu Jamaica. Kizibu nnyo jango ne waffe n'oyimba ekintu kye sitasobola kutegeera. I'm going to go to the house. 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 I'm going
Oh, you're quiet.
Abanayi bafani b'embozi bamalwa simanyi muli bameka bambulira bafani b'embozi zamalwa banayi bawuzezaako omusajja wabwe ennumba bampita semyekozo okwongerako ndi musajja mbagubagu jasabigo okwatangabo siri balibali wabakyala be abakyala 10 bonna era mbatumiddeko banaye bwobaobanga era kwebali bagala WhatsApp group yo myose bagalobatekeyookitegeera bateekayo banaye bawere kino ekintu abantu bagamba abantu batera nyo okukozesa ekigambo trending ngutumba olimu kutrendinga ekigambo ekyo kyantama kyantama sikyagala trending kitegeeza nti no kuwaliko mu Uganda era kigambo nekitegeeza bwogenda kuvaako ekigambo ekyo kiri ifo kyogenda kuvaakoabantubalemiddeko waliwo nomitalitazola nakalima abuuza dumbo oyina abaana bameka basatu nabogedde amanya abazeemu nemisiima divine bagambye dumbo ayina abaana basatu dumba waliwo wanaabuuza simanyi ge oba bagebazaala ekyonekenzo kyeyabagamba abantu bano beewumuze ate abagebazaala mugamba oyo agende anfollowing ku Instagram dddumba asclowing alaba abaana bange photocopy face yenyini ye kugamba tebanimba nerisolyoimba tebanimbaomukazi yandeka naawe ekyo kyakulekesawo bano abaana abali e Uganda banoonya obufungu baaba olina abaana waliwo wembogo kasaka aida zendi wamboga era sister wange ekibi nti nenaku naye enaku zino osobola okwasa owembogo eyonsaze bwegenda abembogo saagala kumuta wange mundiobuli mulamu oli wambogo saagala kumuta wange waliwo omukazi akuwadde whatsapp namba ye nakyeyune sharon gwaliko bekweri wano omwama nenjikuwaliwo wano ogiwa bamuyita joweri akasule agamba ety ekituufu wali mulalu yo ajjukira wamugobesa mu ssomero dumba abantu bagambe kyokobawemukasemyekozo agambe wamugobesa mu ssomero natasha agambe sako tube mukasemyekozo olimba agenda kututwanga tuggalawo lwa redio kapeatetegenda okukolera bakabdumba ofuga uba equestion from naga wa magi sivuga uba ekyo ngenda kiddamu ku intervyu zonna zambaddeko okubanga omuntu avuga uba mulimu mulungi nnyo era enzibu ngamba ntino sivuga kuba sigamba muntu nasivuga kuba kubanga mulimu mubi
ngamba sibuga kuba kubanga sejivuga nenga ekibanga kyazenga nyina kuvuga kuba nga kunyembe okujja akawongo banaye kuba mu mugonyi ate waba omuntu awulyanga bagane muno okuga kuba nakiyisamu amaaso sijasijivuga social media, natala WhatsApp, Messenger, Facebook, abasajja babera mu inbox ye. Kiri kitya ku? Nawe abakazi. Manyabo. Iki bangambe kukuba wikuta machiuza. Ali ya wote chibuzo chiange. Bangambe kumba mungu ilo wikuta masoka dumu kubanda dama chibuzo. Waji. Kufani cha ya gati. Tugenda, mkupi. Dubalu ye kayi. Kuchu, uli na ya gati. Kufani tangani yo mkupi. Nedandu kubye, ndiku ya fani ya chitutu. Dumba na wabakati wakita wanya. Tanya. Social media. Kibansa wanya. Continue sharing, liking and commenting. Nerav. Yumba.
ogenda kusibula abantu tuwakapeleka banayi bayi ya bayi abakazi balumiza abakazi bocho babana bali mu I love you bana nsana okuvaako lwakubalumia babibi bange banaye banaye okamide banaye bayi I'm going to go to the house. Onyonya checho chena tereka Echo chena kusika kujo sika kuza Sitani wachi toya gara wakora virunji Sitani wachi ama sogo gagaza virunji Chimanya techo jume kukulinzi Almighty Father na ila kulinzi Ivivi sitani vyo kura visusi Change the way, it's changing days Iranga simala Ejo obuzemu kaliko kako kakano kanino kako sako wakorebwa mu matirio chi sitani yori kadi wadi wefude supermani wera bide katonda ye kabaka yeka eriso dikore